tuvudde mu bigezo by'omulundi guno kiraze nti abaana abasoma sciences batono aye n'abaziyitira nabo batono nga bw'ojja okulaba nti biology baamugudde ekisusse. Ffe nga gavumenti tutudde butuuzi tugenda kusala amagezi gonna agasoboka okulaba nti abaana baffe basoma sciences tubasomesa ate era nga bayita. Ekimu ku bye tugenda okukola omulundi guno omwaka guno kwe kuwandiika kwe kwongera ku muwendo gw'abasomesa mu masomero ga secondary. Tugenda kuwandiika abasomesa 1309 nga ba science, 1309 nga basomesa ba science. When you look at physics, only about 5% of the candidates are females. Okola obi amasomo aga sayansi kimu ku ebisinze okweyoleka ne mu byavudde mu bigezo by'essiniya ey'omukaaga ebyatulibwa omwaka oguwedde era nga ne bwe guzze guba emabega. Wabula minisitule erowooza nti bwe banaayongera ku bungi bw'abasomesa abasomesa amasomo gano n'okugulira abaana ebitabo masomero ag'enjawulo oboolyawo wanaabawo ekikyukako. Kulabukedde TV, nze Dennis Kyobe ne Deo Kyaligonza wano ku ofiisi ya Prime Minister.